kigenda kukola kitya Robert Ntebi katuseeko wate munnaffe ne mukundane ayogera ekitongole kino tubeere nga tukubanya ebirowoozo naye mpolampola akadde kano. Nga bw'otegeezezza era nga bw'oyogedde omwogezi ndi naye essaawa zino. Tuli mu ofiisi ez'abannaffe aba Uganda Association of External Recruitment Agencies oba bayite abayowera. Gavumenti enteekateeka gye yavuddeyo nayo gye twagala okulungamizibwamu erina we batuusa oba ebazza mabega. Tusanyusa okusinkana tuli bitereevu mu musonsoze puroguramu ya kumakya. Ensi eyagala okumanya bannaffe bangi bagenda ebweru abatapuse buli omu ng'akitaputa bubwe aboolyawo ekyayisiddwa ministry y'abannaffe ebatwala byayisizza bannaffe oboolyawo bannayuganda abeesunga okulinnya ku bbaati bagende bakuba ebyeyo buli omu yakitapuse bubwe naye nga tetunnatuuka ku nsonga eyo sooka otubuuzeeko tutandikirawo. Weebale nnyo ssebo mbalamusizza abantu baffe mwenna eyo okusingira ddala abalabi ba Salt TV. Tuyanzage ebi guidelines nebyoyinza okuyita kakati ebiragiro bipya ebyafulumiziddwa bibakusa oba bibatwala mu maaso. Weebale nnyo ssebo tulabye bingi ebizze nga bibeerawo ekisookera ddala batuusa amateeka oba kituyita amendment mu mwezi oguwedde gwa August ne tubeera nga tufunye etteeka eppya ate kuva ku ekyo juzi twafuna ebbaluwa kuva wa minisita waffe ng'ayogera ku Interpol w'abantu gye bamanyi nga certificate of good conduct nti cabinet yatuula nesalawo nti certificate eno ba Interpol bagijje ku abantu abadde bagenda kukola ebweru buli omu kibadde kimukakatako okufuna Interpol certificate naye nekisanga nti kibadde kigootanya emirimu gyaffe nti si buli omu abadde agenda oba buli omu abadde bakolako vetting eyo nti badde bamusanga nti alina empisa embi ne babeera nti basazeewo nti kijja kusigala ku abo abagenda kukola emirimu gya security. Kuffe nga abatambuza sekita eno tuli basanyufu nnyo nti kibadde kyekimu kibadde kiruyisa nnyo emirimu gyaffe oba kufunira Bannayuganda emirimu ebweru. Ate si kyekyo kyokka ne ku airport kibadde kikosa nnyo nti oluusi badde omuntu ava wano ne certificate eyo ng'atuuka eri ku airport bamugamba nti ate certificate eyo si ntuufu ate oluusi ng'agizgye wano ekololo. Ate tubadde tulaba nti kibadde kitwala kumpi emyezi ebiri nti kuva omuntu bw'asasula akutuukira ddala bw'afuna certificate eyo ate n'osanga nti kampani zibeera zeetaagisa kufulumya abantu bano oba kubafunira emirimu mu budde obutasukka mu myezi ebiri kugamba nekibeera nga kigootanya nnyo ate nekiwa omwaganya bali abantu abakukusa Bannayuganda betumanyi nga ba traffickers. Ate omuntu ayinza kubeera nga yeebuuza nti gavumenti ebadde efunemu etya. Gavumenti ebadde efunamu ssente oba ze tuyita non-tax revenue buli certificate naye tukirabye nti muteeka epya etubadde twogerako katono nti bakikyusizaamu kati gavumenti ejja kubeera charginga ssente oba efuna ssente buli job order oba job vacancy buli mulimu kampani gwefuna ebweru eyo bajja kuba ng'esasula $3 pa job order kwegamba government sente zandibadde non-tax revenue yandibadde efuna ku Interpol still egenda kuba ezifuna size ziri awo nti ezifiiriddwa badde bafuna $7,900 so kati bagenda kuba bafuna $3 kumpi $10,000 pa job order. Ate n'ebirala nti tulabyeko ne license sente kasi bazituusizza zibadde zaali $5,000 kati zisize ku miliyoni 2 ku ebyo ebimu gavumenti bibadde byekyusizaamu teeka epya. We nasemba okugenda ku Interpol waliwo commotion y'amaanyi eya Abannayuganda abaali bayayaana okulabika nti bagenda ebweru nga twakava mu lockdown eyasooka naye nze ng'owamawulire kyenjagala okubuuzaako nti bwe banajjawo oba kati ekyo bakiggyeewo tekireetera abantu ababadde beekengera okugenda ku Interpol okubanga criminal record yaabwe mbi okulabika nti nabo bagenderamu. Mu bantu betulabe oba abantu abatambudde kuva sekita eno etandikawo bagitandikawo oba katugezeeko nga 2013 kusingira ddala kategori aba domestic workers oba bano ba driver oba ba cleaner teri wadde n'omu bwe baali basanze nti alina criminal record embi oba alina criminal record oba record ye embi. So
ndowooza cabinet baatuula ne bakirabamu nti really tekina ekinene nnyo kyekikola kujjako kulwisa emirimu gyonna gya kutambuza abantu. So ensonga lwaki bakijjeewo naye bakireka ku kategori egenda ku security kubanga bo balina bavetinga balina kumanya rekodi yaabwe kubanga bagenda kukwata emundu oba bagenda kukozesa emundu no baba bakomyewo wano balina kubategeera bulungi. Naye bano ba domestic workers ba drivers tebadde teri nnyo teri kye baali basanze nti omuntu ono si mutuufu. Kirala mukulu Mukondane, Bannayuganda bagenda okugenda ebweru babadde bayita ku Interpol ne bafuna certificate of good conduct. Oba oliawo ne bagenda nayo ku bantu be bagenda okukolera ebweru eyo. Bannammwe be muweereza Bannayuganda okubakolera eri tebafunye munkenyera simanyi oba ekyo kitegeera. Okulabika nti mubatwalira kati abantu bibata verifyinze mu system nga bwe badde etambula. Bwe tusayininga bilateral agreement oba ensi bwe sayininga endagaano eyo ne Uganda etukkirizaamu already nti bye tuba tukola eno biri mu mateeka ate abantu batuba tubaweereza abantu batuufu. So ekyo kibadde yes kituufu kiri ku ebyo omuntu wa verifying nti abantu bano omuntu ava wano ana record ntuufu. Naye si kyekyo kyokka decision ndowooza bagiteekinze ba cabinet yatuula nekkiriza ng'esinziira ku bintu birala bingi nti indeed tebaddewo tekiri kiraga nti omuntu abadde bagenda teri n'omu badde baali basanze nti alina rekodi mbi. So kiba tekikola kubeera nti ate bagibeera nga kikola ate nga kirwisa nga tukimanyi ffenna kibadde kirwisa kibali ku ebyo ebimu ebadde birwisa process eno. So of course bapartners baffe eri oba ensi eri oba ensi ziri zigenda kuba zifuna official communication kuyitamu embassy zaffe nabo bakimanye nti kati kuva leero 13 Abannayuganda abajja tebajja kuba bajja ne certificate ya Interpol. Kino bannaffe abali ebweru eyo abagala okugenda ebweru bakyesonga kiwulira. Tulabika nti lockdown tugivuddemu. Tulabika tuyingidde ate embeera endala nnyo nno katugiyite bwe tutyo. Market eri etya y'abakozi bano mu mawanga naddala agabuwalabu? Market yaliwo ate ne kati of course tukimanyi nnyo nti covid yakosa nnyo siffe wano fekka naye eri ate nti waliwo n'amawanga amalala nga Bangladesh oba Philippines abakoseddwa nnyo nti ne babeera ate kati bo okuweerezayo abakola abanansi baabwe abakola bagende kukola namba nebeera ekendedde. Ffe ne twabeera n'omukisa nti wadde kyatukosa nnyo wano naye Uganda ng'ensi yakola bulungi ku bulwadde bwa COVID-19 kwegamba ne tubeera ne demand nti emirimu egisinga eri baagala kati Bannayuganda. Kujjako kyekibaddewo nti emirimu nga gya domestic work tubadde turecruitinga ku lw'ensonga nti abantu bano balina kuyita mu training ate training centers oba amasomero president yagaggalawo naye kati bino bakiddamu tusuubira kumpi ndowooza wiiki ejja normal recruitment process ejja kuba eddamu bulungi n'Abannayuganda bagiddamu okufuna emirimu gyabwe ebweru bulungi. Nakino nzikiriza nkikubuuze nga tetunnamaliriza. We twagendera mu lockdown Bannayuganda baali bayaayaana bangi nnyo okulabika nti bavaayo bajja eno bagwayo. Webali of course then twali tutwala abantu nga 15 omwezi naye tukirabye nti mu budde buno wadde tubadde teturecruitinga category ya domestic work naye nga category ziri ndala turecruitinga tubadde tuli ku average ku mugalo guno gwokubiri kubanga twasigala tukola ekisaawa nga kiggule nga tuli ku bantu nga 7 abadde batambula. So kimanyi nti of course kiri logical nti abantu wano mirimu gyafa bantu naye tubasuubira nti bagenda kujja bajja kuba banja bajja naye si kujja waffe wokka wajja kubeerawo nti twagala agenda kukola emirimu ebweru naye of course ffe kiba kitukakatako kubategeeza ate kubasaba nti babe bagende kukola ebweru naye bayite mu mitendera emituufu companies ziri licensed. Abali stranded abali stuck nga bali mawanga g'ebweru we twagenda mu lockdown bonna mwabakomyawo? Mu lockdown eyasooka omugalo gwasooka yaliwo repatriation nyingi nga oluusi bakwanyi baffe ba IOM batuyambako nga ne bakomyawo Bannayuganda bangi obudde obwo ennyonyi zajjanga nga specifically zijjudde Bannayuganda. Naye kati lockdown eno yaddako abantu baali batambula ennyonyi zaali zitambula kwegamba abantu ababeera stranded obudde buno tebaaliwo nnyo ate ne embassies nga zikola ogwazo nti kubeera zibawa consular services nga zigezaako nnyo olaba nti buli Munnayuganda ali bweru eyo alina obuzibu ng'asobola kudda oba yeetaagisa kudda.
atuyanza nnyo tweyanzeeke kamalirize na kino ekiri latest oyinza okuba tonnakinoonyerezaako naye nkisanze wano nga nnyingira ekyomukyalo ono azze nga ayagala akumuyambako passport ye yasigala mu bali abaggalwa aba east what Middle East Consultants saidi eri bano mubayamba batya kuba passport okugifuna nga tewali evidence yonna nti oba yabula oba yakolaki tolina police report n'ebirala byonna kizibu naye ate bazirekayo nnyo nga kampuni eno tennaba kuggalwa. Companies zino engeri okimanyi nti Ministry of Gender yeziwa license kwegamba yeziwa ate yezijjako nti weba ekuwadde license waliwo byosuubira kukola weba kujjeko license waliwo bibasuubira okuba information gyoba obawa so omukyalo oyo tujja muwa amagezi nti atuukirire ministry ya labor oba naffe engeri atuuse wano tujja kulaba tukwatagana ne ministry tulabe nga engeri gyetutuuka ku company eno kubanga tebagijjako license of course eri suspended naye esobola kuddamu kukola teri nti license so tusobola nayo gituukirire ne tulabe engeri gyetufunamu passport yeeno oba si kikyo kyokka ne documents endala oba n'abalala bonna abali eyo tulabe engeri gyetubawomu obuyambi. Embeera eri etya ku bannayuganda abali ebweru naddala aba domestic workers mu reports kati ziri zitya kubanga mu recent past walingawo complaints nyingi ekintu kino mwakitereeza nga yowera? Embeera kati nnungi oba ku lw'ensonga nti waliwo monitoring mechanism. Tulina ne currently team eri Saudi Arabia egenze nga advance team ne officials from the ministry bagenda nabo kuba batambula naye kati bano bagenze nga advance team ku ebyo bimu bye bagenze kukola oba bagenda kukola okulondoola bannayuganda oba monitoring kitundu tukikola ffekka kubanga ffe tutubeera wano tukola ne embassy ya Uganda nti waliwo team ate ne mu teeka epya oba ne statement minister gye yafulumya juzi yogerako nti bagenda kuba beefing oba bongerako ku tiimu eno nga bongerako ba labor attaches bongerako ku external security agency team eva mu external security organization nti babiri bimu ku ebyo bagenda kukola kwe monitor kwa monitor tekigeza kutunula ku muntu yekka process yonna omulimu oguzze office camp enyumba yagenda kukola mu weeri omulimu gwagenda kukola weeguli bye bimu ebyo so engeri gye tutambulamu kati tulaba nti ekintu tukikutte bulungi. Ekintu kikutte bulungi. Bannayuganda bali ku South TV bakulaba. Olinayo akatale k'oyinza okubagamba nga tetunadda mu studio? Webale nnyo ssebo. Mbakuubiriza nti yes tukimanyi nnyo nti COVID-19 yakosa nnyo yatukosa ffenna ng'eggwanga abantu bangi ne bafiirwa emirimu. Emirimu weegiri wabweru naye basaba nti muyite mu companies oba muyite mu mitendera emituufu ye companies ezi license. Lwaki tugamba bwe tuti nti bw'oba ofunye obuzibu kiba tuyambako oba kitwanguyira kutuukako okuba obuyambi kubanga bw'oba oyise mu ngeri zetutategeera bulungi kitukalubiriza okutuusaako obuyambi ate twogera ku bulamu bwo. Ronnie Mukundane ayogerera ekitongole ekitabaganya oba ekigatta amakampuni gonna agatwala abantu mu mawanga ag'ebweru ekya the Uganda Association of External Recruitment Agencies. Ebigambo bibadde birungi nnyo nnyini ddala okulungamya bannayuganda mu mbeera kakati eriwo n'ababadde beebuuza ebibuuzo ebingi anti ministry omukulu Otafiire Kahinda kyeyavuddeyo anassaako omukono nti kigenda kubeera bwe kiti kibakosa oba tekibakosa atutangaziza bulungi. Abali mu studio nze Kambaddiza Omuzindaalo kye tubadde twagala akitunnyonnyonde.